O programu yekin jaga bade masafu mwiga faizom. O wa faiz kafu bistri wande gyo mfumi wengoko. Nachi yinku wega se kutimi ya Bukede TV mkujakuza. Imiaka kubinita nungi wiliza bande Uganda. Mwajani style yange, nji wichengu na jaga. One koko kawomira jikabu lide kumpewa. Mbotele vila wajilozi zako. Mamusimye. Gabuli omumo sanyufu, enkoko nebaji agala, enkoko neba sanyusa, edan kubiriza publikiyo ne abantu wali yebweweyo. Pane mwenu hile enkoke eno. Atupuli duachaza kuja kuzenda Bukede TV nga singa. Kujemirizi ya mkuli katari kumfufu. Agachu sindaba ya we. Yebi nto. Wawanga uyo musaji asoko kusoma haida yisinga tegana tandika. Amukute. Amusibye. Katingo linda amukute. Kajadenga amukute. Uguizo kuloza ba amuyuziza oba amukoze. Abakoza abakolide ku TV ni miaka jona 15 muri Joseph Seguya president w'oluga batobolide olugendo birubadde abantu nze nga simanyi nti ddala ebintu babiraba mba ntambulanga nga bambuza oli otya sebo nze nga manyini nasoma nabo nga bwendowooza kumbe banda bakuvukedde TV omu yanga sigwe gwenda bakuluga mu nti ye katema kuba teri nya Joseph Fat Seguya na bakakana teri babita olugambo tiraka yasome guli yasokira dala nesa nyo bidamo iruka na yeta tubidde mwani tanga jukira bulonje okusomozi bakubayita mom nehinga nafe benyine abasoma mawule tribe zene hebane gano getu soma ngane wabera we bibuzo ngera abantu basoka ngo kubuza ebine ebintu biri mu community kitufu byali era abantu basoka okubuza ngabaluza anti batuzanya mazanye nabala bogede program zibazi bazimba kutoka kati abanyu muzirabira Bukede TV ene we yatandikira yatandikira mu ka spacing akatono nyo at that time twaite tuina kamera nemu wabulanga tuina ba contract abagenda ne batu recordinga mu field yeyo twali recordingira nganyo mu nyo tuzze tuchusa software zichuka twale ne computer butatambula katuine zitambula ziliko kamera zina chi koga rugendo ruba ruwanvu nga uli anti emyaka 15 tuise muchi mu bintu bingi kompe okusose omusanyusa anis nanduji iya akayimba katunda Bukede mbanto ekyamongera kututumo yaina ngo omuntu tubebaza abagibezezaawo ngate ekyali ku mulamu abantu bo bakyajagala agaliza Bukede TV ebirungi byonna emyaka egijja muzadde naawe z'emyaka 15 mu butuufu nawe weyozayoza nti nkuzizza maneja wa Bukede TV Richard Kayira Salongo atangaza ku bikujju kubina bigenda okutambula pa ku mwaka gujja nga buli lwakutano kijja kuba kijjobye kompewo ebijaguzo bine by'emyaka 15 bigenda kutambula okutuukira ddala ku nkomero ya January we tugenda okuba ne finals eza Miss ne Mr. Bukede era ebirabo ebyamaanyi bigenda okugabwa eri abalabi baffe aba Bukede TV bigenda kugabirwa mu finals ez'empaka ezo eza Miss and Mr. Bukede linye bahati ye season yene yokuna Dennis Chobe yakusakidde gulen kwa Bukede TV.